n'ebito byonna babiwululira munabo babbi era kaakati byebigere bino byebadondaba nga nsazeewo tutambule ebyalo byonna ebyomulira twogeraganye lutunga bemba mukuuma kamutuuza tukuume busowe luwamba bakuume mpozi n'emitalawa n'ekijumbula kakati no bwe ffenna bwe tukuba endulu n'ejjanga egatta wakati awo tulifunza ng'ate tetulikuba tulimiza musu nze no kyenagenza okulaba kati ngiragula jjambiya ndikula jjambiya mwana lyefumu oliina efumu ndiina osule ebweru nze nange ge magezi gendaba abasula ku miziri tusuleyo n'abasula ku biralo tusuleyo kakati bwe bajja tutayiriza omuntu ogumu agonna amawulire njagala tugasaasaanye buli muntu agakola atya agamanyi kakati omubbi yenna anajja okutwetantala alyoke kamujjuke kale kakati okuttewa akali ngenze bukunda kugula jjambiya waliwo omukyalo oyo alina adiweya wamanga awo ng'okkanga ku katale we watuufu awo kale nange kampite wano mbuuze ku mukadde nalweiso male nzireeka kale kabange nkutuuseeko wano Mukulikeyo. Waka. Muntu wakufa wadda amayina kalidedda yabukeni yalazeewo naye gagira gundi alina bukeni agira oteekaawo kyayi kyongawe ndali mulumba yangu Mzee, sebo. Yo bari ko mzee. Kale mna. Nawe jiba. Kale sebo. Obulamu bugamba. Sebo. Kulika ye. Mvudde so. Kidimo gikwasiza mani. Muganda wange. Tewali kusaaga. Ova ku bomba. Nva mu mboga zange eyo. Biringanya n'entula. Agwe balo. Mulimu ngukoze. Mama mujewale sebo. Kale mna. Akati nango nsanze era nve no mitala. Sebo. Kugenda nga ntegeeza abatuuze. Okububbi obuli ku kitundu kuno. Ababbi batukigomya nsolo binyonyi nte tebazirese nemwanyi bawulula ddala kati kwe kugamba nti twekolemu omulimu ng'ab'ekyalo lusango bakuume kamutuuza bakuume lwamba bakuume yonna n'emitala eno kakati naawe kooli muvubuka mbulakalevu ge mawulire ago genkuwadde ngeyanziza nsaba okyenyigiremu amwendi nnyo fenna tukuume ekyalo kyaffe sikolagana na babbi mpozi n'ekirala esanze muzise makulu abo naŋŋaala nti ate ye babadde bamulumbye ku kisibo ky'embuzi yabawulidde nga bakukuta oba babadde baagala zitwala ne badduma naye kakati yeeweze era agambye nti ye agenze mu katale bootera kugula jjambiya kituufu twekuumira ekyalo kituufu ababbi beetaaga kufa
Kituufu. Kyekyamanyi. Ate muna ekintu ky'ogoba wakirundira ye. Ate oba walundira ye. Kale. Kale. Tunaddiŋŋana. Kale taata. Njaba buli addiwe tukuŋŋaana. Kale ssebo. Chejwane engatto zange nimbwaza wano zimanyiira zune evayo mama evayo ebadde yabadde sisi mama embwa ezaalangwa kyoba omanya olulimi olubi olina olwejja muwalamu eyitotya omuntu embwa bulijjo mujja okutuka n'embwa bulijjo tuba n'embwa mu nti omwo mama mbadde simanyi nti gwazambadde nokaba oyita embwa kufani embwa mu nti omwo ani embwa mu nti mama mbadde simanyi nti gwazambadde okimanyi nyizo zookya nedda tozookya ogenda kuyitanga tozaa ogenda yiga okwogera mwana embwa babira n'embwa mu nju singa abadde muntu mulala nga yazambadde yeyalibadde embwa yeyalibadde embwa ne mwana gwe wabaki kiki mazima ekikuli mu mutwe omwo mama mbadde manyi kannasonko ke kazambadde akaki nasonko nesonko kuva ddi nga mbwa kiki olina omumwa ogw'oluwewero mwana gwe kiki mazima kati ogenda kubeera awo osiibewo paka ojja kutegeera mama nsaba kunso beerawo kaawo mama nsaba kisonyiwo mama sijja kuddamu nenkusonyiwa ogusooka nenkusonyiwa ogwokubiri ogwokusatu guno gwakuna kiki towulira mama mbadde simanyi nti gwazambadde wabula nyiza kikuba mukwano gy'oli nze navaayo dda era agamampati ago kakuweregera bwereere oba ngambe ku taata ayo omwana asobola Tufude. Ono si Eme. Ono si emulamu okudda kwa ngamba. Pana ngensinga nfunda. Ono Eme.
Biki bino byoyambadde? Biki bino byoyambadde? Mama kabikka ebbeere. Okuva ddi ng'oleega ebbeere? Mama baba nakiyinga abyambala. Tomanyi nti buli oleega ebbeere oba weeyitira bikemo? Saagala kuddamu nga nkulabye mu kaleego. Owulidde gwe? Ye mama. Obadde oŋŋamba ki? Yamulumirizza n'agamba mbunne era kyekyamugobya ne ku ssomero mbu lwa bubbi. Ate era n'ayongera n'agamba mbu ndeyaba ku kyalo kuno mbu bajja kumwokya ebipiira mbu Guganda gwe gubbi. N'alyoka agulumiriza nga gy'oli yali agulayo ku mama lwaki bawaayiriza baaba mbu mubbi. Mwabyogeredde luddawo ebyo? Ejjo nga tuva ku ssomero oyo kato n'alumiriza bwera gubbi bajja nagwokya ebipiira ku kyalo. Ate n'oyo baba Nassonko n'alumiriza mbu gubbi. Nassonko nno wange. Abange Nassonko ate akoze atya? Tata mbadde ngamba mama nti Nabachwa genda ndeetera empisa onkutungira akagoye ako. Kulikayo taata. Omwana wange omukomako kiki kye mbadde mwogerako ekinjawulo? Mbadde namutumye dda kuba abadde asigadde atu. Naaki! Oba gwali yaleetera taata akatebe ke. Nedda luli wakafuuyiramu omuti. Lwafuuyiramu eddagala situwaki ebisaanyi bikyali mpozi oyagala ongobe wano. Yanguwa. Ate okusoonoka kwe yakuvaako. Mbulungi. Oli otya nno? Mujebale. Kulikayo taata. Kale. Mujebale gya wano. Kale. Mpola. Ezo genda ozolezeewo. Waaye tonkiririzako jjamu naawe. Ate bw'anaakebera. Ava wano n'afiisaawo bigere. Naffe tubadde mmange eno wanise makula nga twogera ku byakwerinda. Kikyali. Ekiri ku kyalo. Mbizi, mbuzi, ente zonna batwalanga be bazirinda. Obubbi bwatandise dda. Nyabo. Ate nga kati balina n'essuula empya gye batandise. Emmwanyi bawulula buwuluzi. Ezange nno kati si ze zituuse. Era kati abasajja ffenna tugenda kusula bweru. Kyogamba ezo ente okuzibba amangu ago kibeetaagisa essula ebweru. Abawuluzi batandise. Mola. Wange mola. Wetuliddeko? Tuliddeko wano. Tuliva ku ndagala tuliyetu. Mama. Avaako. Tuvudde ku lulimbe. Ampulira enjala enfuta. Ate nkumazeeko wano. Nasikulaawo badde otambudde. Kale nze kufuna wano ku kabalagala. Kale n'ebino byendeeseyo naye. Tebalira ddala. Sooka waliwo kyendabye. Kiki?